First of all, that guy yali tampa sex amala mu buliri. Shulira. I cheated nga nchimanyi. I did it purposely. Owulira. Nene tagga yoyo nabere waka. Ne mugamba onage nabera naffe muganda waffe. Nga tachimanyi. Owulira. Ne tubeera ffenna mpaka we twasenguka ne tudda mu nyumba ennene. Bwetwali mwene nyumba safakinga n'oyo guy oyo junior. Oli ku lugambo nation. Twafakinga nga tuli mu nyumba empya. When we fucked, that's when we recorded that video. Nengambe no video ngenda gitereka njirago ono omusajja mulage the real Shan. Ngali mu sexy okitegeera. Kuba omusajja yali tampa sexy, yali tamanyi kyakola nganzanyirako. And me I hate someone yeefula nti amanyi kyakola nga talina kyamanyi okitegeera nga tamanyi kyakola. Owulira. Anengamba n'omusajja asaaga ngenda mukolako revenge. And I brought that guy at home n'abeerawo. We fucked bwe twasenguka ne tudda mu nnyumba ennene. Owulira. Oyo muganda wo. Iye. No did what? Nga nenkwateka video nenkakola ki nenkatereka. We fucked. We fucked. Okiwulira. Naye nakikola nga maze kitegeera nti ono bba wange bezina nani? Ne chali wange. Finest. Finest. Soko ve ku byono. Ate byono naye byo birala. Kati kwa video nenkatereka. Ako ka video nsi yali akainanze kadde no. Owulira. Nga kimanyi ngenda kyolina kulumu kalage bisa mugambe wankola kino I also did this. Owulira. Nenkatereka nga kimanyi nzinze kakaina n'oyo guy yali takaina saaka muwa. Ompulira. Nze ebyo bisa bya oyo fine guy byagamba mu bisa twatumisanga byewaka nga ndeeta abasajja tewaliwo omusajja mulaye yenna gwe nali ndeesewaka okujjako oyo ani junior. Pozi ne muto wange. Owulira. Nedda twali tubeera ffenna. Okiwulira ati agambe nali ndeetanga abasajja. Yajjanga ne tubeera ffenna mu holidays naddayo ku ssomero. Owulira. Kati oli ku lugambo nation. Bwetwa malafakinga n'oyo guy aka video nenkola ki nenkatereka. Omwaka ne guggwako gwa 2025 ne tudda mu 2026. Bwetwa mu 2026 nasooka laba fine girl ku live yali ku live. Owulira. Oba nze yali ku live oba fine girl yali ku live simanyi beera baddi naye nze message zaabwe zindaga baatandika okwogera last year okitegeera.